All right. Kuzako omulabi atugobere sawa zino. Omulabi wa Fowa Brush TV. So far embera still era bwecho bweri. Fetusazo okubanga tutusako embera eri ebweru wano. Kasera kazibu ddala. Namunji wa muntu ali mukuyika. Bw'otunuulira embeera eri ku mulyango, omuntu muyitirivu ddala. Era nga abantu abali ebweru basinga abantu abali munda obungi. Embeera bwetyo bweri. Yejjamu akutte ku ntebe road kyakutte dda. Nyongera okujukiza omulabi waffe atugobera ku Brush TV. Subscribinga, likinga, sharinga. Muganda wange tewerabira ku subscribinga, ku likinga na ku sharinga. Geti yo bagimenye. Twalabyeko maasawo nga geti bagimenya. Bagira ne bazimenya ne bayingira ne bayitawo mu bungi ddala. Ate poliisi nemala ne ziggala. Embeera bwetyo bweri. Omuntu ye muyitirivu simanyi ki ali ensikini kyagenda kola. So gwe omulabi atugobera ku Brush TV. Embeera bwetyo bweri essaawa zino. Subscribinga, likinga, sharinga. Tugenda kuba tukutuusaako n'ebiri munda. Tugenda kuba tukutuusaako performances zonna. Okuva ku luyimba lwagenda osookera ddala okuyimba paka ku luyimba lwo lwagenda osembayo. Nate na tuwerabira ffe nga aba Brush TV tweyamye okubanga tukutuusaako konsatisi zonna era gwe atalaba kutugoberera osobola okunoonya mu vidiyo zaffe enkadde twakulazeeko ebifa cricket ovo nayo kamera zaffe zaayiseeyoko eza Brush TV wewaawo nkitana kugeza ovaayo nga abantu batono ddala kikutte bannange kikutte essaawa zino abantu bali mu kuyingira ate nga geeti ennene bazisibye jamu muyitirivu ddala embeera bwetyo bweri essaawa zino gwe atulaba ku Brush TV ntumirako baganda bange abali ebweru kuba nkimanyi nti mwe temwasobodde kubanga mujja mu kivulu kino so ffe twasazeewo okubanga enteekateeka eno tugibatuusaako live wano ku Brush TV baganda baffe abali ebweru n'abo abasigadde ewaka nga temusobodde kubanga mujja wano gweteekako butesi kaddatako buli kimu ogenda kubanga okiraba buterevu wano ku Brush TV subscribinga muganda wange likinga sharinga osobola okuteerako ka komenti nterako komenti okusinziira ku kiki oli mu kulaba essaawa zino waggulu we tuli ndowooza olaba waggulu wendi essaawa zino oba waggulu awali kamera zaffe eza Brush TV olaba nti nawo abantu bayitirivu ddala ate nga munda mwajjudde subscribinga, likinga, sharinga kyokka kyoyinza okunkolera muganda wange ffe twasazeewo okubanga enteekateeka yonna tugituusaako naye muganda wange bw'onyiga ka subscription ako oba onkoze obulungi obutagambibwa nyiga akapeesa kaka notification bell video zaffe zonna ogenda kubanga ozifuna muganda wange ekyo kyoyinza okunkolera olw'omulimu ogw'ettendo gwendi mu batuusaako subscribing kiba kimala embeera bwetyo bweri essaawa zino embeera bwetyo bweri abantu bayitirivu ddala